Omuvubuka abadde asobola n'okutunda ebyenda by'embizzi okubikola mu sausage akwatiddwa poliisi y'e Bulaga. Omwami oyo bw'aleeta ebyenda ebyo asooka kubikweka mu kasaka muno n'alyoka abikolamu omulimu gwe gy'ayagala obatiramu n'embizzi ennamu. Okutandikira ebulenga ngayaza nengenda nga neetoloolawo edo ngenda noonya byenda nenaasana yonna ntuukayo buli lukula era bammanyi. Okukwatibwa kiddiridde omukyala ategeera ekiseke erya ddamali okubulwako embizzi z'ebbiri n'azinoonya ng'ayambibwako mutabani we. Kwe kugwa ku muvubuka ono Gerard Matovu ng'alongooseza ebyenda by'embizzi mu nsiko. Nabo kwe kutemya ku poliisi etuusa amangu n'ekwata Matovu. Endala baagibba ku lunaku olukeesa Good Friday, endala baagibbye ekiro ekyakesezza olwajjo. Kati mu kunoonyereza tulina omusajja gwe twasanze mu kisiko ng'alina ebyenda by'embizzi bingi. Kati nze yanzigiridde, yamunzigiridde wali, yangambye nti alabika mubbi naye yeetaaga okwongera okumunoonyerezaako. Kirabika nga ebyabikola nga yeekwasa naye nga n'embizzi alabika azibbi. Bw'abuuziddwa oba ebyenda by'embizzi byalongoosabye eby'embizzi z'omukyala ono ezaabuze n'ategeeza nti ye byakolako abisobola busobozi n'abiguza bakama be. Baagamba nti babitunda mu mawanga okuli Kenya, Rwanda ne Tanzania ng'eno babikola mu sausage n'emmere y'enkoko. Adali awo ng'abikala katambwe abijjamu busa bw'ayinaasi n'asooka atugamba nti abitwala Rwanda. Yavudde awo n'agamba ayina ababimutuma babikolera. Ono ategeezezza nti okubitunda bakunganya nalukolongo mu kifo kye batuuma wambizzi. N'otugera wali nalukolongo era gyasanga abaana bali mu bikola. Kwe bizinensi yaabwe. Jjajja wa Matovu atuuse ku poliisi amangu ddala agambye nti muzzukulu we si mubbi ng'ebyokutunda ebyenda naye yali yabimugaana. Naye n'alabirako kyokka nga n'ezaakola mu byenda bino atazinywa mu mwenge. Ddamali asigadde asaba ekikwatako okunoonyereza bamanye omutuufu eyabbye embizzi ze asobole okuzimusasula. Osiwe Bulaga Jackson Mugweru agambye nti bakunoonyereza ku Matovu balabe oba ddala ye yabbye embizzi annyonnyole ku byenda byasangiddwa nabyo. Munoonyerezaako tuzuule ekituufu kyekiriwa eitha ebyenda ebyo bye by'embizzi ezabbibwa oba si byebyo. Abdu Muonge n'ennyombi Kenneth bakusakidde gulye yino ku lwa Bukedde TV1.